أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آياتكم وكياكم كبرنا. نعم. ولابا الله سبحانه وتعالى وآية ايانا متانو الله تقام أنتي اتل ما أوحي إليك من الكتاب. abantu basomere buli konna kitwassa mu kitabo muno akkiriza agaane wakimi salata balagira nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam atugambe nti muyimirizeewo eswala, inna salata tanha anil fahsha. eswala egaana omuntu okukola ebintu ebyekivve bibi binene, wal munkar, na buli kika kya kibi obutono bwakyo. netulaba batugambe nti wala dhikrullahi akbar, okwogerako Allah subhanahu wa ta'ala kintu kinene. Allah yaganye okumwogerako bukratan wa asila, sabbihuhu bukratan wa asila wadhkurullaha dhikran kathira. abamanya abamu ne bagamba nti wala dhikrullah akbar, Allah subhanahu wa ta'ala buli lwomwogerako okwogera kwokwe ye kuggwe ate kyekisinga obunene. kuba tukimanyi Allah asasula mu riba. riba kitegeeza mu Lwarabu ziyada, enyongeza. ye Allah asasula mu nyongeza, eweteri riba baibali. dhikrullah akbar. Allah bwomwogerako ate yambo akwogerako mu njogera esinga okuba ennene. bwomujjukira ate akujjukira kiwanvu, bwomwogerako akwogerako kiwanvu, omwogerako ku makya n'olweggulo bwatyo akbar, ate ebibyo ebyo bisingawo. tafsiri eyo nayo weeri. Allahu ya'lamu ma tasna'un, Allah buli kyemukola akimanyi. nga twali tusembeza Allah mu mitima gyaffe nti buli kyetukola abeerawo. mwana wattu kyali tuyambyeko okukendeeza ku byetukola ebibi, naye ekyomukusonga ebirowoozo byaffe bijja nebibulawo nebigana naye ndowooza Allah tandaba, nekikwetera okukola ekintu nga tolinaamu na kukankana. omuntu tewali badde ngotta munno omugyeko booda ng'okimanyi nti Allah akulaba. Allahu ya'lamu ma tasna'un, byonna byemukola abimanyi. aya etwo gitwamaliriza nayo, tugenda ku aya endala. Allah agambye nti wala tujadilu ahla alkitabi, temuwakananga ne bannannyini kitabo. bahla alkitabu be bani alyahudu wannasara, abasajja abo baafuna ebitabo nga ffe situnnabifuna. Allah abayita ba ahla alkitabu, naye bambi ebitabo byabwe babizanyiramu, bakyusangamu ne balongoosa ebikwatagana nabo, ebibakalubirira ne babigonza, ebigonvu ate ne babityoboolera ddala. ekiwaliriza Allah okuleeta ekitabo ekitajja kukyusibwamu. inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Qur'ani ffe twagissa ffe tugenda ogikuuma oluvannyuma lw'okubeera nti ebitabo ebyaliwo yuharrifuuna alkalima an mawaadi'i, bantu babizanyiramu. era Allah etumusaba nti ate tufuula nga bali ghairi lmaghdubi alaihim wala ddaalin, tufuula bamaghdubi alaihim balyahudi. abayahudi batawaanya nnyo Musa alaihi ssalam. mujjukire nti Musa alaihi ssalam sitole ye nga bwe twagisoma mu ssula ekulembedde, suratul Qasas, yabonaabona nnyo ne baba ni Isirayiri. abaisirayiri first of all baali batulugunyizibwa. Firaawo yabatulugunya nnyo, era mu bimu ku byaleeta Musa, Allah yamugamba nti genda omugambe, ate Allah n'ensonga ey'okubiri omugamba akuwe babani Isirayiri ogende nabo batwale mu nsi endala ensuubize. ana arsil ma'iya bani Isirayiri. Allah n'abakolera ebyamagero. Firaawo yali abagobaganya ku nnyanja, ne bakubako omuggo, lumala okuba omuggo ne basomoka ne bagenda.
Allah n'abasiza gye balaze emmere almanna wassalwa ne balya ne bakola batya ne beeyagala naye wallahi baatawaanya Musa wamu n'okubeera nti Allah yabayisa mu bizibu baatuka okubagaana okuvuba olw'omukaaga ne bakola batya ebyennyanja ne babikolera emikweseso ne babisibirangayo bagala byankya kusande buli Allah kyebagamba nga bateekamu amagezi gaabwe babagaana okulya amasavu ne bagasaanuusa ne bagalyanga muzigo ng'omwana ow'ekyejjera bwe yaliwedde. Allah subhanahu wa ta'ala basajja abo baatawaanya Musa so nga ate ne Firaawo yali yabatulugunyiza ekimala naye batugambye nti mwe abasiraamu abazze mujja kusanga abasajja balina ebitabo byabwe. Allah akakasa nti ebitabo weebiri awo nno waliwo obuzibu bamanye ennaku zino bungi ba ahlul kitaabi we baliyo batebaliyo ago masala naye aya etulaze nti weebali ahlul kitaabi naye bakugambye nti bw'obanga ahlul kitaabi oyagala okumuyingiza obusiraamu wala tujadilu ahla alkitaabi temuwakananga nabo ne mukuba empaka eziyitiridde illa okujjako billati hiya ahsan ng'olaba nti okozesa olulimi olusinga okuba oluki. Subhanallah, wali abalina imaani neekulinnya notandika kuvuma buvubi bakafiiri mmwe. Ekigambo bakafiiri mmwe ahsan kirungi okukiyita omuntu mwe abakafiiri lati hiya ahsan, kozesa olulimi olusinga okukola ki. Musoso ate wano eyaffe omuntu omuyita omukafiiri si bwe kizitowa okumuyita omukafiiri mu Luwarabu nga naye Muwarabu oba ntegerekeko nga mu Luganda ekigambo protesti kitegeeza ki. Omwana watte omuntu okumuyita omuprotestant nga munnayuganda tafunamu makulu ga bukafiiri wabula afunamu makulu ga ddiini. Omanyi buli kigambo kyawukana okusinziira wookyogeredde ne gwoyogedde nakyo. Bakugambye nti kozesa olulimi mu sosaate yo elati hiya ahsan, olulimi olusinga okukola ki. Lwaki Allah ayagala ahsan? Allah mulungi ayagala biki? Bw'osoma Qur'an eno Allah subhanahu wa ta'ala talina we yabavumira n'abayita kino n'abayita kiri nga ffe bwe tukisuubira. Kola bilati hiya ahsan, kozesa olulimi olusinga okuba olulungi mu sosaate yammwe, mu njogera zammwe, olutamukosa olutakosa. Kozesa olulimi oluseemyaseemya. Bakadde baffe abaatusooka tebaali bayivu naye abantu baayingiranga obusiraamu olw'enneeyisa yaabwe. Abasiraamu neeyisa bulungi, nange nja kuyingira obusiraamu. Ilati hiya ahsan, ng'okozesa olulimi olusinga okuba olulungi, empisa ezisinga okuba ennungi. Lwaki? Ne bwe baatuma Musa ewa Firaawo baamugamba ogende ewa Firaawo muli babiri ne Harun. Naye Allah yali yakola Musa nga mukambwe, n'amugamba nti bw'otuuka ewa Firaawo nga mutuuseeyo faqula lahu qawlan layyina, mwogere naye olulimi nga lulungi, la'allahu oba oliawo yatadhakkar, mutuleeyogere naye mu ngeri ennungi. Olaba singa omuntu akulinnye n'akugamba naye nammwe mutuula bubi naye n'akulinnya n'agamba nti bambi nsonyiwa. Ababiri abo si banjawulo, banjawulo. Ahsan, Allah kyatayagala mu kyo mu kukozesa olulimi olubi. Omuntu oli buli lw'omuvuma ayagala nnyo naye akuddemu mu lulimi olufaanagana lw'okozesezza. Ebiddirira mujja kuvumira mwani Allah. Allah ayagala nnyo protecting erinnya lye, tayagala mulizanyirimu wakati w'omusiraamu n'omukafiiri. Okuprotecting erinnya lye muveewo nga tewali avunaganyiza Allah. Kifanaganako ne bagamba nti Sallama yasomesa n'agamba nti mu mazambi amanene omwana okuvuma kitaawe. Basahaba ne beewuuza nti eri omwana asobola okuvuma kitaawe? N'abagamba ye, ovuma taata w'omuntu n'omuntu n'avuma ani?
kitaawo oba omaze okuvumaani ba ahlul kitaabi banjawulo ku bamushirikiina mubyawula bamushirikiina ne ahlul kitaabi banjawulo naye neerimu ya wagguluko saaga nyo gibayingizaamu bamushirikiina lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi walmushrikina munfakina lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wa yabaawula ahlul kitaabi banjawulo ku bamushirikiina mama fino mugeraganya ne reverandi bafaanagana era mama fino balina ebyabwe bamushirikiina ate abaleverandi balina ekitabo mwe basoma kyanjawulo era allah bamumanyi shiriki waabwe wanjawulo kwoli naye ebyo irimu saaga agisomesa wabula allah agambye nti wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi temuvumanga abantu bamaama fiina abasinza ebitali allah lwaki fayasubbu llaha adwan bighairi ilmi mukwagala okwesasuza bajja kuvumira mwani allah tayagala kuvuma linnya lye nga musiraamu gwofuusa ensonga ogenda kuvumisa allah olwokuvuma maama fiina linnya lya allah tukuvu ddene nnyo ekigambo allah muntu okutuuka ogaa totubulira bu allah bwammwe gw'ensonga gwovunaanibwa tomanyi kwogera mu bantu manye ekizibu ky'abasiraamu obutafaanagana madiini malala oba abasiraamu balinga balokole tebalina training kati nkusomeseza olufubutuka wano ogenda naama bisimillahi rahmani rahim tolina training gyoyiseemu handling y'abantu approach biki bibakusomeseza naye abasajja abo abaprotestant nabo balina ebigo mwe bayisa abantu baabwe mu butuufu si kyangu kusanga mu katuliki ekyo genda kikoleko lisaati mu katuliki muprotestant ng'ali mu bantu avuma si kyangu naye mu basiraamu n'abalokole gyekiri lwaki tulina training aye tetulina atugambako waliwo omuntu gwayinza okugjako bwa seeka mu uganda abadde seeka basebo okuva leero takyali seeka gyali taliyo omuntu yetikkira yekka ate n'ayaka kiba kikyalo allah kigaye nti bwe mubanga mwogera n'abantu abo la tujaadilu temubukolanga ki temukuba empaka ne muwakana nabo ahla alkitaabi illa okujjako billati hiya ahsan muyite mu mbeera esinga okuba ennungi wali owuliddeko mu byafaayo nabbi yali mu katale akutuka nabo oba sahaba yenna ng'ayagala bakkiriza oyinza okusinga nabbi obukkiriza oba oyinza okusinga sahaba ng'ali wali abavuma kyekiri mu byafaayo by'obusiraamu ekiriyo lati hiya ahsan baatuka ekiseera abakafiiri ne bayisa bubi nabbi sallallahu alaihi wasallam nabbi n'abagamba abange njagala bwe mubeera nga kyemuliko mazima nga nze kyendiko obukyamu taala mujje tugende mu kisaawe nadiu abnaana muyite abaana bamu tuyite abaana abaffe abasiraamu wa abnaakum nammwe muyite abamu wa nisaana wa nisaakum muyite bakazi bammwe naffe tuyite bakazi baffe thumma nabtahil twekolimire wanajal lanata llahi ala alkafirin ekikolimu kya allah fenna tufulo nga tugambe kikke ku mukafiri ibtihaali naye nga tavumye tamuje tugende twekolimire bajjayo lowooza naam tugambye nti baatuuka okugamba firawuna yali mukafiri first class eyagamba ana rabbukum lahla nze allah wammwe asinga obwawaggulu maalimtu lakum min ilahin ghairi allah atuuka okubaga okugamba musa ne harun faqula lahu qawlan layina mugende mwogere naye ebigambo biki laallahu yatadhakkaru layina ebigonvu lenient kigambo kya luzungu bigonvu
layin oba oliawo yatadhakkaru au yakhsha ebigambo bwe bibe omuntu bw'agaana ng'ojjidde mu levu ya bigambo birungi n'agaana oyo aba muzibu mute. si tteeka nti buli muntu ateekwa kuba musiraamu bwe baba bagamba bwe batyo. otherwise abantu bonna abasiraamu jjana kuba ewaliyo enju eteekwa okubeera jahannam laanna jahannama nayo teekwa ejijjuze. gwekola olubimbi lwo oyite mu buntu bulamu mu bulungi mu mpisa zizijja okuwangula. Allah agamba illa billati hiya ahsan, kozesa olulimi olusingayo okuba olulungi mu society yammwe. kubanga abantu bannange mu society balina enjawulo. bw'otunuulira abantu b'engulu nga boogera olaba nga abayomba, abeeno olaba nga abayomba bwezigulekande banyumya. ahsan balina awaabwe embeera zaabwe ahsan nawanu balina ahsan, buli kali kyerina ahsan. wekozesa ekiri ahsan mu kali kyayewammwe kyoba oyogera nakyo. illa okugjako alladhina zalamu minhum, abalyazaamaanye mubo abatusosonkereza. nakugamba eddaffe nga tukyali bato nga batuyimba abasiraamu nkoko, oli ku bibyo ddaka. abasiraamu nkoko oli batandikirawo abaana mpola mpola bakulabye otambula obusiraamu. abasiraamu nkoko babiseranga baki n'emimundo ebiri zulu akuzalami. musiraamu tayomba olabayombye zalamu azulmu. awo bwaleeta zulumu naawe oleetamu obuki amaanyi. tuli nkoko leka kutuvuma. awo nno ndowooza omanyi ebigenda biddirira. ate omusiraamu tebakukkiriza kuba nnyo sekibote singa gwoba olumbiddwa ne bakulyazaamaanya tebakukkiriza osobola okwewanako. era ffe nga tukyali bato awo ebyalo we byatabukiranga abazadde ne bayomba baana bakubaganye ku kyalo misayi gitonya kibe batusoose batutega muko tugaba musiraamu nkoko mwana tunga tetukkiriza tutuvuma. kikyamu butonde omuntu eddiini ye n'eggwanga lye tebikwatwako. lwali muwuli abasajja abo Abawarabu embeera zaabwe bwezito si bwe zaali nti bannalukalala, si bwe baali. abazungu babatulugunya nnyo ne bayita bwe baalikoze ekyo aga nti twerwaneko okwejjako zulu. Allah agamba waqulu illa alladhina zalamu minhum, bwebambaamu abalyazaamaanyi mubo so si bonna. era mubamu balimu abaagala okusosonkereza, abo be muba mugenda nabo, naye era mulevo. waqulu amanna billadhi unzila ilayna, mwogeranga abantu abo ne mubagamba amanna ffe tukkiriza billadhi unzila ilayna, buli kyonna ekyassibwa gye tuli mu Qur'ani ffe tukikkiriza. wa unzila ilaykum, n'ebyassibwa gye muli tukimanyi mu Qur'ani. Allah yatugamba Musa yajja n'agamba bwekiti ne bwekiti ne bwekiti ne wakatabna alayhim fiha, twabawandiikira mu Tawreta anna nafsa binnafsi wal ayna bil ayni wassinna bissinni wal juruha qisas, byonna tubikkiriza. ate mu bitabo ebyasinga okufaanagana ennyo etawuraati eya Musa ne Qur'ani. era abayudaaya baagamba sihiraani tazahara, eddogo lya bika bibiri erya Musa n'erya Muhammad bifaanana. kuba amateeka ga Musa galimu obukambwe ng'agafu, kumpi okusinga gali gasinga agafu. kubanga mu mateeka gaabwe omuntu bwe yazzanga omusango, ekiyungu ekizizza omusango kyavunaanibwanga. tebakuvunananga wenna. kiki ekizizza omusango? nti kintu gundi mukijjeeko ate nkyoddamu. naye mubutuufu singa muganda waffe wa poliisi, Allah akusaasire, tulako mutaalimu kintu kikulu nnyo. bantu bawe ku salaamu obise omuntu mukulu fisa mulamba mutokwata mumanyi kiba kirungi nnyo okumanyagala abataalimu. lumuyita okugalangatanagalangata neyo
nakusangayo salaamu ogimwana mumi bandiise wano waliyo baitin maali mungeremu bena kituyamba basiraamu wallahi alazim kituyamba waliwo wano omusajja bamuyitanga yabeeranga mutaalimu wepukulu yani atusoma naye naye nze nalawo okumutegeera naye wallahi yantaasa olutaasa sirulabangako enduulu yavuga ku kyalo bamaze okunziba bakuba oluggi naye kuba enduulu abantu tebanziruukirira nga batyayo okubakuba musasi naye mbandi awo nga ababbi bagenza awalala onze wayi biri tebanziruukirira kankoleki kanziruukirire ku luno nengenda okudduukira nasanga omubbi bamukoze eki bamusi kati poliisi babuuza ku kitundu babuuza obwana obwatuukidde mwalabya nti haji poliisi bagamba ndi gojja okutuyambako haji tugenda abapoliisi abo bakutwalanga asaaga jejangu otuyambeko wano walabyani subhanallah mulimu ebutayogerekekani nalabye mulirwana naye wepukulwa mba ndyawo ngaatuuze nagaseeko nonyituwa kibwe ebisinebwebitu nagaa tikisobo nangulya ne soda netandika okunywa bali bagati ngaotukoze bubi nti ate bubi yabagaa nti olwo gwe mukutte rebuland ewamwe rebuland mumumanyi namperekera nako nantuusa kuumeme nagagenda so nawe kiyinza okutuukako noonoonya wookwata newakubula sheekh nakutaasa obusiraamu kintu kikulu nnyo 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 kintu kikulu kyomukisa omulungi wano tubadde namulala babadde bamuyitaani eyaddayo owembaale mahad naye nga muntu mulamu tusoma naye wano era sajja muntu mulamu muno kale tuwulira essanyu nga abantu baffe gye bali eyo wootandikira omuntu oyinza okunonya wootandikira ne wakubula olusayinza okukugumya nti guma ojja kuvaayo naye guma nosulayo ssatu ekyo kiyita kirono gwe okwebakayo nga omanyi nti ojja kuvaayo kiba kibi ekyo tukyebaliza era babayita abaana bano geri mu poliisi ne mugaana muba mutukoze bubi waqulu abantu mubagambe amanna billadhi unzila ilaina buli kyonna ekyassibwa gye tuli ffe tukikkiriza mu Qur'an 100% tukikkiriza wama unzila ilaikum ebyakisibwa gye muli tubikkiriza bintu byammwe tubikkiriza kubanga ffe tugamba nti la nufarriku baina ahadin ababaka bonna allah owaffe yekasiye mubaka owaffe yakkiriza banne bonna n'ebyassibwa kubola abikkiriza wailahuna wailahukum asinzibwa waffe n'omusinzibwa wammwe wahidun ali omu wanahnu lahu muslimun ffe oyo gwe tusinza ne mugwe musinza ffe tuli basiraamu tuli bajje mu lukufu problemu yavaawa bali ddiini yabwe bagiteekamu ebisoko negenda ngaeyonooneka allah n'aleeta ekisembayo ekitagenda kubeera nti kyonoonebwa nakifuula ekyamagero mu bimu ku bifuula ekyamagero abaana bato bakikwata mwana muto myaka 10 nga kyonna kimuli mu mutwe naye gwe okugamba okwata new vision ng'omusomedde emyaka 2 ng'ova ku kigambo ne bateekawo miliyoni ezo butagirya naye kino ekiramu mwana omuto akikwata kyamagero allah yakigonza eri obulamu bw'abantu walakad yassarna alqur'ana Qur'an twagigonza twakikuba tulinamu omulamwa twagala abantu baggimu obulamu bwe batambula nawo singa twateeka Qur'ani mu nkola singa abapoliisi emirimu balina mitono masala Qur'ani eka mumubbi bamukoleki wallahi kirisi wabyente nti najibye nsaba kunsonyiwa nti ayi teeka ligamba kutemeko omukono wajibye kiro kwa asuli oba ozzeeyo eka mukono bakutemako ku dhuhuri ozeeyeko okola mirimu gyo mirala kiriwo ekisingako obulungi kukusiba myezi 8 nga tulina kyokola abaana tebasoma mukazi agenze niba nokutemako ku dhuhuri kwa asuli oba oliko abanyiga kiwundu emwanyi zozijjayo abalwadde obalambula kiriwo ekisingako obwamu
tosula nayo tewali kikwetagisa kusulayo kukulimisa lunaku lulamba toyagala kulima gwani afuna wallahi naawe ofunamu bakukendezeza ku bukambwe kandi waddamu okubba ogwokubiri wallahi sisobola kansigaze kuno kunoge mwanyi tosobola newaba mukambwe otya wabbye ate nokusu kanti ati gina tabbu newe bakutenda obubbi oyinza okubbisa ogumu era banne bakusanga nti mumuleke yanoze kasooli nti ogumu yetekke kutya gendo kigezeeko olabe tisoboka abantu bonna baali badde malidaadi polisi nga tezirina mirimu station ge yali tekanu musanvu eri ku prison baali zimbye kano kalinga kadairing room abantu bonna babatemyeko emikono wali ku ddooli bazzeyiika baleze kulaba musimenti azzeeyo omukono gwe gugu ali mukulambula banne kuba omuntu lwakutubako omukono noofa tofa ekyalo kitereera naye kati abaana bali enjaga bazza ku musito society nefudde bakane nti andi yakutte omukazi bamukutte namukutte kiki naye nazisitega bulungi nti bakutte badabadde bakati sikyaddeyo kuzanyiraku society eterera ku bantu basatu mulembe gwa mininga yakajaffe twali bantu bakulu muno mwalimu ababbi abatawanya amini yagaa buli mubbi yenna mu mukolegi mumutte society neeterera mikyananga otambula ngali makka abbi bonna ate abantu baba bamanyi gundi era bonna babatta gundi bamusi bantu bonna nga salama bakiridde allah bwatubuli yali ayagala kyovulabanga yo constitution ya allah ekwatagana ne tabia obutonde nekyayaffe ekwagala akati gwe bakubuuza nti osanga mukazi wo nga nomusajja mu buli okola otya nga toli musiraamu oli kalamojja tewali ddiini okola otya omukalamojja akuddamu ati omukalamojja akugamba bya allah nga tabisomangako daga nemusanga nti ekigambo kyayogera we sikimene ekiba kitegeeza kiba kikambwe abali ku sharia kati gweoyinza okulaba nti omubbi nga yali adde akubbi obadde oteekateeka to enkya yiddi enkoko osanze bagitutte bagibiza etaano netooke balitutte mukazi naga ebintu yaffe sitowa bagimenye nenkoko bagitutte netooke babitutte omubbi omusabira dduwaki ega ne allah yali abatamyeko emikono yali atusinze obusungu bwoba nabwo nga enkya yiddi allah yali agala bukumaleko mu ngeri ye naye kirema nnyo omubbi okubeera nti bamututte afunye polisi bagitati nakuyitako nga ng'oli ku bigero ddaka nakuyitako nga yaliko pikipiki olina kyewulira kati kale allah agamba nti kiki yali ayagala society ebeere ki mukafiri tumuvuma society wejja okutambula ki bw'amatira ekikyajja oba takimatidde muleke si tteeka ndi buli muntu ateekwa kuba musiraamu nedda era kyovulaba obuzibu tufunye omuntu bwabeera omutabuliigi buli atali mutabuliigi amulaba nga muki kafiri omuntu bwabeera wa sabiilillah buli atagenda mu sabiilillah kandi gwekuusa okola kwekuusa omuntu bwabeera mwabi w'ennyimbe ate abe ennyimbe auzu billah bwe buzibu abantu bonna tebayinza kukola kimu tasobola besigala ku kyolya nti kituufu tokafuwaza oli kuleeta ntalo kadhalika bwekityo anzalna ilaika alkitaba twakussaako Qur'an Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga terimu kuvuma erimu kwogera bilhikma falladhina atainahum alkitaba yu'minuna bihi abantu bali betwawe ekitabo Qur'ani bagikkiriza naye batyo okwatula waliwo obuzibu obwagwawo esasalama bwasenduka emakka tewaliyo omuntu amanyi kuwandika yadde okusoma umma yali ummiya ngeri mu ndogera ya bwamaama
maama kyamuyigiriza kyamanyi. Edda batusomesanga ummiya nga bagiyita ki? Mubuyabuya. Nabiyul ummi, nabbi yali mubuyabuya. Nzibu nate yali nnungi. Yali teyasoma nga tamanyi kuwandiika yadde okukola ki? Kiba ummu ali mu mbeera ya bwamaama. Maama kyasomesezza society ku kutambula. Bamaama be babasomesa abasooka. Akati e Madina wali wanjawulo. Kyokola abantu e Madina bayangwa mangu okukkiriza. Lwaki? Ab'e Makka tebakigondera. Ab'e Makka bali bamaama fina fyuwa. Naye Madina wali eddiini. Ng'eddiini eriyo yabaki? Abayudaaya bwe baamala okusoma kinnabbi w'enkomerero mu bitabo byabwe agenda kufuluma mu kitundu b'ekitebe ne bakizuula nti ky'e Madina ne basenguka. Ne bajja ne batandika okusomesa Abarabu b'e Madina Aus Khazraj ne basomesa eddiini ne bayingira eddiini yaabwe. Kakati nabbi bwa bagendanga okukola hijja abaawa ab'e Madina. Bwe batuuka e Makka bawulirayo omuntu gwe babasomera bano nga byonna bye babasomera eno ewaabwe e Madina nti waliyo nabbi gwe tulinda ajja bali balowooza ajja kuba Muyahudi mubo. Naye bano basoma bagenda okubiwulira ng'ate biri muki? Jjukira baali Bawarabu abamaze okufuuka abaki? Abayahudi abakkiriza mu Tawulaati. Kati bwe bawulira nabbi ng'azze bagenze mu hijja, ne nabbi yagendanga mu hijja akuleka kuyega ekiro. Yabamiitingako ekiro mu Akaba gye bayita Akaba al-ula ne Akaba thaniya. Al-ula baali batono bwe baddeyo ne balirako mu bannaabwe ti Abayahudi babadde batutulugunya naye naffe Abawarabu twafunyeyo ki? Naye ali Makka era byonna bye batusomesa ebya nabbi ajja yabirina nga bw'omanyi omusaayi. Omusaayi nebagaa nti Muwarabu nti Muwarabu ku luddako baasisinkana Akaba thaniya yaliko abantu bangi bamiitinga kiro n'abaliramu nga nti ab'e Makka tebalina kye bamanyi. Byonna eri ffe twabisoma ebikwatako era babitusomesa eri mu masajidi gaffe ag'Ekiyahudi. Kwesenguko jje waffe Bawarabu bwe bamuyita. Ekyomukisa omubi nabbi bw'amala okusenguka abasajja Abayahudi bagezi kuva dda nakati ne paka ensi lweriggwawo Abaisirairi awo abasajja bagezi ne bagamba nti omusajja oyo ayinza okubanga nabbi naye tumuwe ebigezo. Ne batumayo bamashaikhi be beesiga baseeka Swaibu baani bagende bamutesitinge n'ebibuuzo ne babimuwa mugende mumubuuze ku kino na kino. Ebibuuzo ebisinga obungi bye mutera okulaba mu Qur'an yasalunaka ani ruh yasalunaka ashabu lkahf yasalunaka an dhil qarnain. Abasajja abo bali babiina ewaabo naye nga Allah tibyabyanjuluza nga mu bitabo byabwe babaga nabbi w'enkomerero agenda kujja yali byanjuluza. Ne basengeka bamashayika abalungi bagende bakola interview ku nabbi sallallahu alaihi wasallam ne baga twagala kumiitinga billati hiya ahsan. Bo bakimanyi nabbi tavuma naba appointment ne bagenda bamumiitinga bamugaseewo twagala okubuuza ebibuuzo byaffe nti tafaddal. Ne babuuza tukuwaga okutubuuza omwoyo kyeki? Nebagamba munindemu okuba essimu ebintu byenjogera sibyo. Wama yantiku in huwa banne muzza okumbuuza naye ebintu nze mbijjawa. Message nejja qul ruh qul bagambe message jja teka Muhammad nti kamagani message bagambe abazza okubuuza arruhu min amri rabbi. Omwoyo Allah twagwogeddeeko ekyakyerekedde ate nga newaabwe weekiri akakayisi esalunaka bakubuuza an dhulkarnaini. Dhulkarnaini yayiwa? Oba oli nabbi jjukira nabbi teyamanyi kuwandika adde okusoma. Amasebo waliwo omusajja yatambula ensi eno n'agiva gyeva nekoma bamuyitaani? Question number 1 bo bamuyina. Allah nayanukura nkulu bagambe Dhulkarnaini yaliwa? Saatilu alaihi minhu dhikra. Oyo ngenda kumubabasa kumwasaayasa n'atandika okufusunsula. Ndoza aya Dhulkarnaini mugimanyi? Si bwe budde tugisomeka
kati bwamala omwasayasa buli omu atunda ku munne nti omuwulira nomuwulira. Kaakati bibuuzo byali bingi, kibuuzo tujja kukyusa. Kati abala okubibuuza ne basituka katuddeyo abaatutumye bali mu masigiri batudde masana nga wano. Mwalimu akaana akawala akato, akawala ako nabbi yakawasa baze bakayita Sofiya, entoko omukazi we Sofiya obaseera bino. Akawala ako kaali ka myaka mito naye nga taata wako bamuyita Huyai, omusajja oyo Muyahudi mumanyi nnyo. Kati obwana obutonga bwe butya ne bakadde baabo mu masigidi. Kakati akawala ako nabbi wamala okukawasa gye bwalage eyo mu maaso kagamba nti natunuulira taata ng'atunuulira basheeke be basindise nga bakomawo bajja muhadhara wano babawe ansa zebali taata nga si musanyufu. Enzija bali gye bajjamu yali abasuubira nti bajja kujja bakolaki basanyufu, naye namutunuulira nga bayingira wali nga taata si musanyufu. Abantu be batumye nga bagenda kujja na buwanguzi nga omanyi omuntu awanguddwa wali mukubye kapiira abasingo gomba ng'ebakubye, naye twali ku kizibu wano nadduka wali konze kanusiika sobole bantuuka mu paaka nga bataddemu ekinankazi nenzijantula wano ate era nga mbiwulira nga nti tawuni yenna etutuugedde ekizibu. Naye ku lunaku olwo buli omu yamanyi bwe yasaala Isha, abamu tebasaala, buli omu yavanga ku mmotoka ng'addaka. Awanguddwa mumanyi bw'atunula embeera bwe zifaanana. Akati abantu bali bajja mu kifaananyi ekiraga nti ebyabwe biki. Akawala kano kanyuliza Nabbi sallallahu nga kamaze okufumirwa nti nali muto nendaba taata nga tatunudde bulungi, nemmanya nti gye baabatumye si biki, si birungi. Taata yabeera ku mimbali wano n'awalalira abatannatuuka n'abagamba nti ahuwa omusajja nabbi ddala mwogere embeera nga si eyo. Ne bamugaa katumale okutuuka ensayini eraga ki katutuuke muzeeyi topapa tumale okusaala sunni oba okyayagala asaala tayatul masjidi. Abasajja yebatuukaa ne bamagaa nti omusajja ebibuuzo byonna abikoze ki, alabika yeye. Topiki nebeera nti tumukoledde ki. Omusajja ono kana akawala katugamba kanyumiza ne sallama taata yagamba sanuadihi ila abadi dahar, tugenda kumuwalana okutuusa lwe tuliva mu nsi. Babeera nga nabbi kuba be twatumite tubasuubira nti bayinza tutukola ki oba laba we tuli. Kakati ekizibu kirese ekyo kyeki mu basajja abaaliwo 10 terikyawa ki, mwalimu abasajja ba ulama mubo nga mulimu Abdullah ibn Salam, sajja yali alimu nnyo nga Muyahudi. Mu byokuwalana nabbi ye yagamba nze sijja kumuwalana. Omusajja bw'abeera nga nabbi ate nga bye tusoma bitulaga nti gyali ajja nze nsiramuse. Ero lyali konde ki olwaleero kalidinaali n'agamba nti abaana nti abasiraamu bano bwe neetegerezza ashhadu an la ilaha illa allah, eryo teribakonde eddene, teribakonde eddene, liba ddene nnyo era atwala abantu bangi nnyo, sinakindi ayinza n'okuttibwa. Akati Allah agamba mu aya falladhina atainahum alkitaba, abantu betwawe ekitabo nga Qur'ani tennajja ne bakisoma ne bakyetegereza, yu'minuuna bihi, mulimu abagikolaki abaga nti afe sinaka walana musajja tuwalana waki nga ate yeye. Kibeera kikonde kinene nnyo eri abaagaana okukkiriza, baagaana buganya naye nga amaze bakoze eki. Allah katukirabe falladhina atainahum alkitaba, abo betwawe ekitabo, kitabo kyekyo Qur'an, kino kisooka Qur'an, yu'minuuna bihi, abo bagikkiriza baali basiraamu. Agamba nti wa min haulai, ne mu bano bannaffe abaliwa man yu'minu bihi,
mulimu abakozi ki bebali nera degamba Qur'ani baba gitwajiwa bo bonna aba Qur'ani bagikiriza naye ate ne mwabo abayahudi abasangibwawo nga balina ekitabo munaye mulimu era abakola ki abakurosinga ne basala ebbiri wama yajhadu bi ayatina teri ayinza kuwakanya mateeka gaffe illa alkafirun okujjako abakafiri abajeemye obuki mu butuufu amateeka ga Allah ogema bugimini nga ge matuufu obwenzi bulungi ojema bugimini nga nawe ng'okirabye nti mutuufu si buki si bulungi ate obubbi ojema bugimini nga okirabye nga si buki bwe bakubba lwomanya nti si bulungi buyinza okuba bulungi ku wanuwe ne babbegwe oddeyo ng'ente ezo zonna bazitiisa abasajja bazze nefuso senagandi aji nti salaamu aleikum oliudda wantu tuli mu taalimu nti bamana abasajja bonna bazitiise bagenze naye emmotoka yabika etuuse nalutuntu oyinza okusaala isha ayogera amazima osaala bw'ofuluma nengatto z'okwata ziba zizo si birungi buli kintu bw'olanga yaga kitegeera nti kizito kyambale kidde ku saidi yo naye oba olengera kirengere toyinza kumanya buki kifaragane bwe tuba tufiirwa no nga bafiiriddwa olaba abaana nga bakabira taata waabwe n'abakazi bakabira babba baabwe bafudde bwe tokifiiringa naye kyambale kikubukale ogaye ne bwemba nga nze nfudde ono nga ye mukazi wange ojja kufiiringa omukazi ono kyaliko nga nze nfudde bano be baana bange ojja kubeerako embeera gy'okola si kyangu kunyumya mwanyi bwobanga okyambadde nga gwe okyetaddeko naye oba tokyambadde ngaolengera kirengere obeerawo ng'onyumya emiyembe gibaze buliwo oyita bunanka bwa miyembe bugwa eno bali mu kuzibu so Allah subhanahu wa ta'ala bagana bange mukituize mu aya eno nti abatali basiraamu si tteeka nti bateekwa kuba basiraamu lwampaga ate bwe bakolako ddaawa gikozese ki bilhikma wabula bw'oba olumbiddwa laganwa wain aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bihi ulira revenge steps Allah mwayita ku revenge wain aqabtum bembeeranga mutulugunyiziddwa faaqibu namwe mubutulugunye bimithli ma uqibtum bihi temufa kulevo nga nammwe bakoze eki oli bakuwa eŋŋumi emu baba bakugamba nti gwezayo meka emu kubanga emu eyokubiri gyogenda okwongerako zulumu omuzolami akubyemu emu naye nga weiti yazo tesobola kwenkana kubanga eri yasoose weiti yayo teyinza kwenkana yiyo bweyongera ku weiti naye nga eri emu naye naga nti wala in sabartum naye singa mulaze obugumiikiza ne muteeza suza ulira lahuwa khairun lakum ekisinga obulungi Allah ate revenge isobola okubaawo kwakya mubutono omuntu ayagala okurivenjinga naye bwoba orivenjinga levo omwana yabbye siringi 5 muzeyi we amutemyeko omukono oba amwokyezza waliwo embonereza ejja mu mmeka mu 5 byemu kibooko 5 buli nusu ya kibooko kijja kabbi ebiri waliwo naye kakubamu obugo 5 kijja naye eriyo omuzadde awa ekibonereza ekisinga ki omusango obunene kabibaga nti naye uliza Allah gyekoma aya wala in sabartum naye singa mugumiikiriza ne mutakola revenge lahuwa khairun lakum kyekisinga ki saburu ekaawa naye ate ebirungi byabyo ebisinga ki osanze mukyalawo ng'aline n'omwami nabaga assalamu alaikum mwebale okimanyi nti ekyo kinene nnyaatu okimanyi nti kinene omukazi agambye atya ni mwebale ye yevuunulira mwebale n'akigejjesa ne kyenkana kuso haramu tomusangawo oluusi obugumiikiriza kale si bulungi naye ate bwe businga ki Allah agenda wa khairun lakum obugumiikiriza bwe businga ki teriyo bugumiikirize ng'enkomerero yaabwo bukyamu wabula bukaawa nnyo ekibuyisa saburu
ye swibiri mwalimu yaddeko swibiri ne swaburu bye bimu obugumiikiriza bukalubanga swibiri atera okukuba embiro n'obugumiikiriza bulina okukuba embiro subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha